mchondo cha Buwarabu, mawanga Israeli, aba Hamas, aba wakulembera gwanga ya Palestine, awo, utugende roku tambu, ya kubensonga zaabu, itezina gwa, njaya lero ni nabi yungkunyumiziza, lekatele nsimbulida, ututambule tugene masu, njagala kukutegeza, nti Benja, mwite Benja minete nyahu, msajja mkulu ono, yenanta weke vero, mkulembeze we gwanga ya Israeli, avude yo, na gugumu kukukide mandwe ngenyi, ngechiju mkukumusa, no kuvayo amaso katuwetuwa gerida agakanu dati chechobe ila charimu uruwe nsongezi gwiri de ejerie yeyesiga ngobu vune kumulunya mpuliriza mzei Benjamin Netanyahu prime minister we gwanga linidiali Israeli avudeyo wakati mubusungu nga kuogata no kutia ate no kukangaza nga ya galala gaba sajia maamazi ndi chebakoze yabalule siride lwaki kino avuddeyo bwati anti omuwendo gw'abasirikale b'eggwanga lya Israeli omuwendo gw'abalwanyi abayudaaya ogukyasingidde ddala obunene kitegeerekese nti bafiiridde mu bulumbaganyi abahamazi bwe babakozeeko mu kitundu ekya Kani Yunisi bagenze okubala abalange 10 liwezi ne baddamu ne babala abale 10 eddala kumi gata ko kumi ogateka abalala bana umuwendo gwa bantu amakumi abiri mu bana si bantu ba bulijjo wabula abalwanyi abamanyi abe abawulira eryanya abayizirayeri bebatiddwa mu bulumbaganyi ekikompolo b'ebikompola ne drone ebisindikiddwa abasajja ba amazi wetwogerera kati nga ejeri egwanga lya Israeli linyiga biwundu munange nkuzayo ko emabega kubanga bumanya jyovo manya joraga nakuzo mwezi nga musamu mwezi ogwaita mu mwako guli mwezi gwa mukuru kusabitungo tungo mwezi ogwaita omwako ogwaita abahamaz dibako rubulumbaganyi kugwanga lini lya Israeli Israeli yali ekyalulo janga lutabalo ne wangu badde wakati mukweka ngabiriza hinga bakimanye ekintu kino kibaluma kwolu amajega atutegeeza nti mu bulumbaganyi obwo abahamazi batta abalwanyi b'eggwanga lya Israeli ebikumi bibiri nga mwasatu awo abaafiira mu njege eyo ne bafa kirindi omulundi gumu kakati Israeli neega nti ekyo kikafuuwe tekiri ddamu kubeerawo era tekirirabika kuddamu kubajyogereza bwenkana bwe mutyo choka ebijanga waliwe ekiwedde byategeereka nti mu butuufu Israeli eno abalwanyi abamu bandi banga be batta bannaabwe abe bibiri mwasa tu abaafa ku bantu olukumi mu ebibiri n'okusoba abaafa kubanga bano tebali bibiri mwasa tu abagambye okubanga baafa ku lunaku olwo abo si be bamu n'abantu aba bulijjo abattibwa mwendo ogugwanjawulo okugwa abantu obwa bulijjo kale ogwawula ku lukumi mu ebibiri walukumi ebisatu awo n'ogwawulako abasigaddewo be bantu ba bulijjo bw'obawulako ebibiri mu asatu bino Israeli neeteesa nti tekiriddamu kubeera okuddamu nge okulaba nga efiirwa abantu omuwendo ogwenkaniddaawo munnange era ky'ova olaba ng'okuwoolera eggwanga kubadde kunene Israeli erumu ebintu ebiwerako erumu okugikolako obulumbaganyi ekyo kimu obwanga musanvu nerumwa olw'okutta abantu baayo ebyo bibiri nerumwa olw'okuwamba abantu baayo ebyo bisatu kyokanga n'ekisingira ddala erumwa olw'okufiirwa omulundi guli abantu abali eyo mu bikumi bibiri mu asatu kyokanga basirikale abawedde emirimu nakubuulira nti Omuyisirayeri waali yeetwala okubanga w'amaanyi ng'Omuyudaayi kakibeere ku mulwanyi waabwe obadde ojja olaba obujulizi leero siibe ng'anyumya akabenjeko ku mazzi nga bwe bataayo abalwanyi b'eggwanga erya Isirayeri buli mulwanyi ayinza n'okuviirako abawambe oba abakwate b'abafirisuuti abawerera ddala nga kikumi okuteebwa kati kitegeeza bw'otta abalwanyi bibiri mu kkumi oba bibiri mu asatu
oboti ddala abantu abawera kyenkana nga 10 obungi olw'omuwendo gwe bateeka ku balwanyi abasirikale abeggwanga lya Isirayiri. Kakati awo eyo n'ebeera awo nga nsonga. Olunaku lwabadde lwa mande gwe mulunya mpuliriza abasajja Abaisirayiri nga bayita mu kitongole ekirwanyi ne bavaayo ne boogera ebigambo nti ng'oggyeeko omuwendo guli gwe nkubuulidde ogw'abasirikale abaafa awamu n'abantu 10 oba 300 abo okuva olwo Isirayiri ebadde yaakawandiika amannya g'abafu nga basirikale abali mu 200 n'okusoba. Kino nno baakyogedde Lunaku lwajjo yabadde mandi nti mu butuufu omuwendo gwabadde gweyongedde kakati gatta 200 ne 200 mu 300 ogenda kulaba ng'omuwendo guba gweyongedde. Kino baagenze okukyogera nga waliwo obulumbaganyi obukoleddwa era mu kitundu ekyo ekyekani yunisi ne wafaayo abalwanyi b'eggwanga lya Isirayiri 300 kakati gatta 200 ogateeka 300 ogate n'ebibiri mu 300 eri abaasooka ogwo muwendo naawe ojja gwefunira. Kakati ebyo bibadde bikyali bwe bityo buno obulumbaganyi bupya obuzzeewo Lunaku olwaleero obugugumudde musajja mukulu Benjamin Netanyahu n'akankana akagumba k'eriiso omuwendo gw'abantu 24 mane yane emmye balusudde mwakaba kyokka nga tebafudde bokka waliwo n'abalala abakunukkiriza eyo mu 20 ababuuse n'obubalangulo. Omulunya mpuliriza njagala kukutegeeza nti ennaku zino zonna ekitundu ekyekkani yunisi kirinyumya mu byafaayo eyo gye bulijja nti baalaba ku kibambulira olwananda lw'e Gaza olwaleero we twogerera ebigambo bino gwe omulunya mpuliriza njagala kukutegeeza nti kye baliko kyokya kubanga emmundu zivuga ku njuyi zonna. Kakati Isirayiri bw'ekoze obulumbaganyi obuwera kuba njagala kukutegeeza nti obulumbaganyi obubaddewo mu ssaawa 24 eziyise mwattu abantu abakunukkiriza eyo mu 18 be battiddwa n'abalala ng'13 mu ssaawa 24 eziyise nga bano bapalestayini be battiddwa abalala 13 mu ne babuuka n'obubalangulo okusinziira ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga eyo mu lwananda lw'e Gaza awo mu Palestine. Kakati wakati mu busungu obwatonjogera mwangi abasajja abamazi bakutte ebikompola ne bagenda babinyugunya ku kizimbe ewabadde abamu ku balwanyi abalwanyi abayudaaya era ne wetwogerera kati ekizimbe ekyo okusinziira ku mwogezi ayogerera amagye g'eggwanga erya Isirayiri ono ye muzeeyi Daniel Hagari ayogedde nti bakoze buli ekisoboka okulaba nga bajjayo emirambo gy'abasajja baabwe n'okutaasa abo ababadde babuuse n'obubalangulo. Kakati omuwendo ogwo gulumiriza omukulembeze w'eggwanga lino erya Isirayiri Benjamin Netanyahu era we twogerera ebigambo bino ataddewo akakiiko kanoonyereze ku kiki ekiviiriddeko abalwanyi baabwe okufa mu ngeri y'ekyeyonoonera efaanana bw'eti babadde tebakirabangako nti mu lutabaalo luno omulundi gumu va ku bali bebaagwako ekiyifuyifu nti naye omulundi gumu abalwanyi nga bakubiddwa ku ssekalootero obwenkani ddaawo kale nno ne kibanga tekinyumye era gendi akakiiko kano bye kanaazuula bibayigirize bibaviireko omusomo nga munene okusobola okukuuma amagye gaabwe abalwanyi baabwe abeewaayo basobole okubanga bavaayo mu ddwaniro nga balamu. Kyokka agambye Benjamin Netanyahu nti bino tebigenda kubakankanya liiso bagenda kusigala nga balafubana okutuusa lwe banaagwa ku ekyo kye bajjirira okunoonya mu lutalo luno nga bwe buwanguzi balabe nga baamazi babalinnye ku nfeete. Obusungu bubeeyongedde gwe omulunya mpuliriza bwe babadde si bwe bali era kaakati okufa we twogerera mu kyondo kya Buwalabu kweyongedde
njagala kukutegeeza gwe munya mpuliriza nti abantu abakafa mu Rwanda lwe Gaza baweredde ddala emitwalo 215 mu lwenda mwana kyokka nga ababuuse n'obubalango bali emitwalo 613,354 abo be babuuse n'ebiwundu taasulewo taasiibewo nga yali ku mimwa gy'abo abanyumya nti mu butuufu wabaddewo ekivve ekigudde munda mu Rwanda lw'e Gaza okuvanga musanvu omwezi ogw'ekkumi ogw'omwaka ogwayita nkubuulidde nti abantu 195 mu ssaawa 24 Isirayeri beekubye netta mu Rwanda lw'e Gaza kyokka 354 abo nabo babuuse n'obubalanguro kandi njagala kubuulira gwe munya mpuliriza nti bino byonna bigenda okubeera bwe biti nakubuulira nti newankubadde amagye g'eggwanga erya Isirayeri g'amaanyi naye mu muwendo si bangi ekyo nakyo saanye okukikwata omuwendo gw'abalwanyi b'eggwanga lya Isirayeri si gwe guli awo gw'ogamba nti ojja kuttako tekoteko mpaka nga baweddewo kubanga olwaleero mu bafudde 24 waliwo ejje zibizi erya reserve balita reserve army ey'eggwanga erya Isirayeri eno nno esinga kusangibwa nnyo mu mawanga amalala ogenda e Bulaaya ogenda mu Amerika n'ebitundu ebirala gy'ojja okusanga ba reservists naye ku bantu oba ku balwanyi 20 mu abana abafudde kuliko ba reservists abawerera ddala 21 kati ekitegeeza nti ejje erya ddala awaka wano bafuiriddwa abantu 3 ojja kujjukira nti omuwendo gw'aba reserve gwe gusinga obunene mu ddwaniro kituufu baba baayiga okulwana naye oluusi kibatwalira obudde okulowooza ku by'okulwana nga bwe tuzze tulaba munda mu ggwanga lya Ukraine olutalo oluliyo olwaleero n'eggwanga erya Russia abasinze okufa be balwanyi abo abazze bayingizibwamu ng'olutalo lugenda mu maaso nga ne kuba kuliko ba reservists abali mu ggye ezibizi n'abo be bayingizaamu obuyingiza ate era si ku luuyi lumu ne ku luuyi olwa Russia era kyalagika oba kyalabibwa amagye agaddala gaasooka ne gagaana okulwana musajja mukulu Putin n'awa manta ng'anoonya abo abaazirwanako ng'anoonya abo abali ku bulinzi bajje bamuyambe naye obusajja obu Ukraine bwabafuntula emmundu okukakkana nga Katonda wange baddayo ennyindo y'enkata era ekiseera we beetereereza awo balabe nga babaako kye bakwasaamu nga waakiri abaafudde baali bafudde kakati ekiseera ekyo ekyasooka ojja kujjukira nti olutalo lwali lw'amaanyi naye eggwanga erya Ukraine lirina engeri gye lyalukwatamu ne lirabisa ejje ly'eggwanga erya Isirayeri eggwanga lya Russia nti teryali ly'amaanyi newankubadde nga ennaku zino babadde beefukuludde nga bemundu bakubayaggete naye nga gye byatandikira byali bya ngeri kaakati ne bareserve b'eggwanga lino erya Isirayeri kanve mu birango nkubuulira omuwendo ogwajja okwegatta ku lutalo.